Okimanyi nti mbadde nva emmanju n'esanga nga taata we atwalaganya omutume. Ate ku luno yamukoze eki?
Nse simanyo bachitawo kusaba kwa mkolachi. Bwochimanyi ntikate nanga akulu. Kumugamba bugambi nti ono musajja wa Katonda. Ne mama nze chengambo olekera okwechika mutata. Womanyi takolagana na kusaba. Ati kati nkolachi. Nze olumugambye nti oli musajja wa Katonda. Tatamu. Kati nze nkolachi. Niwa nze bisale bisinga tata. Simanyi chichi woba kusaba chichi. Nze mwewuunya ebintu byakola. Nze laba nange nze nsaasira ono muganda wo. Omwana wange yeesibye ku kitaawe amutaddemu buli bintu ebibi. Omwana ne bw'omugamba tugendeko ku kyaki tayagala. Nze mpulira ng'omwana wange annuma. Nze namuvaako. Nze era mmusaasira. Namwesonyiwa. Katukoleki. Yandaba ng'oba nze ndi muto sitegeera. Newe mu... Gwe Matilda! Kati oba kubuma ate bagemako okukirawo anti omundire. Ate nno omutuma abadde akoze ekyamakulu. Maama tuludde okusabako. Mwana wange tusabeko. Era kituufu tuludde okusabako maama. Ayi Mukama Katonda ow'eggulu n'ensi. Nteeka famire yange mu maaso go. Taata nze siina kye nsobola nga nze. Naye mpongayo famire yange. Kuba ffe tetulina kye tusobola. Ogitunuulire. Mukama ffe tuli banafu. Naye wawaayo omusaayi gwo ku lwaffe. Mukama nteeka abaana bange mu maaso go. Omwami wange. Simanyi gye mpitira yonna yonna gy'ayitira. Nze muwonga mu mikono gyo taata. Nze singa nze siina kye nsobola. Naye Mukama, sansira. Nze siina kye nsobola. Omwami wange, amakuba amakyamu gonna gayitiramu. Abaana bange, mbawonga mu mikono gyo taata. Tufunye ekintu kye njagala okunenyaamu. Bwe! Ng'onenya ku ki? Mwami wange si mu bubi. Aba! Si mu bubi. Gana amaka gange. Tolina kunenya. Kye njagala kye nsalawo. So kumpulirize. Kale yogera. Mami wangu, dola mu butufu osazeewo abaana baffe bakule nga tebakwatagana. Ate sirika! Ate sirika! Gwika na luzali! Kubana abu! Dojo teka teka we mbela! Ye chumba vete tegirika. Lati nchamu. Mutufu nedda. Nadde nsaba. Okyuseemu. Abaana bandeemu. Byogera bimanyi. Byogera bitegeera. N'ojja oddira omwana wange. N'omuteeka mmitu ekipumbavu bekigwagwa. Ebi haba siru siru, haba pumba baba wumba tutu. Ate! Nechirala. Aka kasajja, aka guagwa, aka pumbavu. Kena demoka na kalabon. Nezira mune kalaba wano. Nkubuli lebi gambo bin. Kagena kumfira mungalo. Kansulento tegid. Mwami nedda, tufu kino kinsuseeko.
Mususizo obukambwe. Singo obadde okulaba enjagala. Nandi kambu wadde ntya. Mutufu tunuulira. Tunuulira n'ennyambala yo yokka. N'ennyambala yokka. Mu butufu bw'obeera. Mwami nkalubo, saagala biboozi byobwe. Nze kye nsinga okufaako, gye mirimu gyange n'akasente kange. Ennyambala ebali. Ennyambala eki kigituseeko. Mutawana ki oguli ku nnyambala? Lwekisikambwa. Eddala gwe nkusiiba mu mbugo. Zikuliride ki? Zikoze ki? Ebintu bireke n'okubireka. Matilda! Oteroje! Digwe ino kwogera wali abaana bange? Eri abaana nange bange. Kuki?